Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi ekitangaala nkusindika ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka po ne bajjajjaffe biti byammwe ebyenjawulo ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukiswako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, so obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko aka Galaxy, nsaba tukole ekikkoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubaagala nnyo mu kwagala n'obumu nga tubawa okuluŋŋamizibwa mu kkubo lyammwe ery'okuwangawo entegeera ey'okubeera nga musisinkana baganda bammwe abatudde ku sseŋŋendo endala mu butonzi. Abaagalwa, bangi ku mmwe musuubira okusisinkana okwawamu, naye tuyagala tubajjukize nti obutonzi oba ensi tewangibwa mu ngeri y'emu oba si kye kintu ekitakyuka. Obutonzi buliŋŋanga mazzi obugattaganyizibwa okuviira ddala mu mayengo g'obwamunnamunigina n'amayengo ekitonde kyonna kye gali bumu wamu nago. Abaagala, tewaliiwo biro bya mulundi gumu oba ze muyita timelines eziwanga kiki ekiddirira eri abaana b'abantu, kubanga ebiro bitudde mu butakoma, ensi zitudde mu butakoma eri buli kinnoomu ku mmwe. Abaagalwa, nga okuzuukuka okwamu kugenda mu maaso, tewaliiwo kintu kigenda kubeerawo mulundi gumu musobole okubeera nga musisinkana baganda bammwe omulundi gumu. Naye kino kigenda kubeera nga kiva mu bwannamunigina n'abantu abatono abeetegese, abo abali bumu wamu n'amayengo ago. Mu ngeri eno yemmwe mulina okwogera ekyo kibeewo, kubanga yemmwe abayaayaana era abagguliddewo emitima gyammwe eri entegeera ey'omutonzi okusobola okubeera nga muteekawo omukwesese ogw'obuziba ogubagattaganya wamu ne baganda bammwe ku sseŋŋendo endala. Abaagalwa, temuyawukanangako n'olutembe lwe mutuddemu olwa Galaxy. Muli kitundutundu ku ddwo. Kitegera. Era nga mugenda kusisinkana baganda bammwe eri abo bonna abeetegese. Entegeera ye ey'omunda n'amayengo ge ag'omunda bwe ganaatereezebwa omwagalwa, kiba kitegeeza nti obeera weetegese. Era abo bonna abakozesa enkola ze twayogerako emabega nga C nga CE5 protocol ey'okweteekateeka okusisinkana baganda bammwe, eri abo bonna abakozesa enkola eyo n'abakozesa enkola ez'okuyingira ebuziba n'ekiruubirirwa eky'okusisinkana baganda bammwe. Kino kye kijja okubeera nga kibayamba okusisinkana baganda bammwe mu ddembe. Kitegeera, enkola ezo eza protocol ze twabawa zibayamba okusobola okubeera nga muggyako obuyinza eri ab'obuyinza mwe mwali babakwasa, musobole okubeera nga mubasisinkana mmwe mu bwannamunigina. Kino kibawa amaanyi okusobola okubeera nga mutuukiriza ekiruubirirwa kyammwe eky'okusinkana baganda bammwe. Kitegeera, abaagalwa, kino si kye kintu kye mulina okubeera nga mulindirirwa bulindirize, naye mwetaagisa kubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo ago ag'ekiruubirirwa ekyo n'okubeera nga musisinkana baganda bammwe abo. Kiki mugaso ki gye mugenda okubeera nga mufuna nga mubasisinkanye? Abaana b'abantu muli mu masekkati g'amakyusa. Ebisenge by'okwawukana bitandise okubeera nga biggwawo, era ne kibayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kikula eky'obwa sseemyaliiro ekyo ekitudde mu butonzi nga kyeyongera okubeera nga kiyingiwala eri mmwe, nga we mweyongera okubeera nga mulinnya ery'entegeera yammwe ey'obwannaggwano, kibasoboseze okusobola okubeera nga muyogera busukka kkubo w'omwaliriro ogutudde mu bwa ssekiriba kya ttaka. Enkolagana yammwe wamu ne baganda bammwe abatudde ku sseŋŋendo endala si kabonero kokka ak'okweyubula kw'omwoyo nga mmwe, naye kabayamba, kijja bayamba okufuna akakisa, okufuna okuluŋŋamizibwa, okufuna okutegeera n'okumanya, n'okuteekebwako n'okuwanirirwa makyusa ge mulimu. Eri abo bonna abayaayaana okubeera nga mugattaganya wamu ne baganda bammwe, ekitavo kyammwe eky'amayengo kibatwala mu ntegeera eya Buganda oba ey'obumu oba ey'entegeera eyo etudde mu lulubaale olw'awamu. Mu ngeri eno, okusisinkana baganda bammwe si kye kintu ekigenda okubeera ekyawabweru okubeera nga kibeerawo eri sseŋŋendo yammwe, kigenda kusinziira ku mmwe. Mukitegera, ffe tuli bawerekezi bammwe, era nga buli kiseera tutambula wamu nammwe, tetusobola batambulira lugendo lwammwe. Mu ngeri eno mulina okubeera n'ebiruubirirwa ebyo ebisukkulumu wamu n'ebiro ebisukkulumu ebyo ebibayamba okusisinkana baganda bammwe. Muteeketeeke emmeeme yammwe wamu n'amayengo gammwe nga tubawo nga mufuna ebiruubirirwa ebyo. Muyogere wamu nabo n'omutima omuggufu, muwulirize amayengo gaabwe. Era nga obeera okyetaaga osobola okuyogera ebigambo bino wammanga: ndi bumu wamu n'amayengo ag'eddembe, okwagala n'obumu, nga neggulirawo eri baganda bange bonna abatudde ku sseŋŋendo endala ku lw'obulungi obusukkulumu. Ntegeera obusobozi bwange okusobola okubeera nga ntonda ensi yange n'okwaniriza baganda bange abatudde mu galaxy nga nkozesa obwerufu wamu n'essenga w'omutima gwange. Neggyamu amayengo gonna ag'okutya era nga nnyaniriza ebyo ebitonde ebiwa ekitiibwa eddembe ery'okwesayirawo n'obuweereza obw'ekitangaala eri okukkaanya mu lulubaale lwonna oba gye muyita universal harmony. Neesiga akaseera akatukuvu okusobola okubeera nga okusisinkana baganda bange ng'omuntu kubeerawo, era mbeere endabirwamu ey'ekikula kye kimu mu nda yange. Ninnya eri omulimu gwange nga omutonzi atudde mu magezi ag'emisange gyange oba ag'omutonzi wange, nga mpambaatira baganda bange mu lulubaale olutugatta awamu. Abagalwa, ebigambo bino si bigambo bugambo, naye kisumuluzo ekiggula enzigi ez'endaba eyamba okubeera nga muyingiwaza eri ensi yammwe. Buli we munaayingira ne mutambulira era ne mwambala bunyama eri ekiruubirirwa ebyo, mujja kufuna obwerufu ku kiki kye mulina okubeera nga mutambulirako. Ebigambo ebisembayo abaagalwa, muli ku bbendobendo ery'okuzuukuka okw'omuggundu. Eri abo bonna abayaayaanira okusisinkana baganda bammwe abaagalwa, mulina kubeera nga mubeera bumu wamu n'ekyo kisobole okubeera nga kirabisibwa eri olugendo lwammwe. Olugendo luggufu eri abo bonna abasazeewo okubeera nga balinnya eri emitima gyabwe emitukuvu n'ekiruubirirwa ekyerufu n'okwagala wamu n'obumu mu bw'omukago. Yeffe akakiiko aka Galaxy. Atenderezebwa agulumizibwe Ekitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.